Abantu bangi bazze beewangulira ekirabo eky'obufumbo obutukuvu mu mateeka agafuga enzikiriza ez'enjawulo, kyokka gye gukomye okuba bwe guti n'ebikolwa eby'obutabanguko mu maka gye bikomye okweyongera olw'obutakkaanya obujja bubalukawo mu baagalana ne kibaviirako n'obufumbo bwabwe okusasika. Bw'abadde yeetabye mu kitambiro kya mmisa ey'okugatta abagole Janet Atuhaire ne Derrick Muganga Matovu ku Eklezia ya Our Lady of Mount Carmel e Kansanga, Kamalabyonna Buganda Charles Peter Mayiga asinzidde wano n'asaba abafumbo okuzuula ebintu ebibawa essanyu mu maka gaabwe babikole mu ngeri y'okubiddingana kibayambeko mu kukuuma obufumbo bwabwe n'okwewala obutabanguko mu maka. Obufumbo okufaanana ng'ebintu ebirala byonna nabwo bulina ebintu kwe butambulira. Omufumbo by'asaana okuddingana. Omusuubuzi bw'atafaayo kufuna magoba ate n'okukekkereza by'afunye era obusuubuzi bumulema. Essanyu mu maka kya tteeka. Temulinda ebibasanyusa, munoonye ebibasanyusa mu maka gammwe. Abasajja bangi bwe badda eka nga ssente zaababuze, abulwayo ekintu kyonna kyonna ky'ayinza okugamba omukyala balyoke basekeko. Katikkiro agambye nti obufumbo bwefaananyirizaako n'obukulembeze n'ategeeza nti ekifuula omuntu okuba omukulembeze omulungi oba omufumbo omwesimbu kwe kutuukiriza obuvunaanyizibwa bwe. Katikkiro alina okussa mu nkola Kabaka by'amugambye okukola. Derrick Onkenga. Mu nsonga z'obukulembeze, buli omu alina okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwe. Leadership is about responsibility. It is not about the position you hold, either in a family, or in a company, or in the community. It's the responsibility that goes with that level of leadership. The way you execute it determines how everything else is going to work out. Ow'omumbuga mu ngeri y'emu abafumbo abawadde gaabuwa okukuuma obuyonjo buli omu kimuwe okufuna emirembe mu munne. Essente ziyamba mu maka naye saagala musabe Katonda bugagga, no. Mumusabe ebirowoozo ebireeta enkulaakulana, mumusabe n'obulamu obulungi. Mujja kulaba nga ssente ziva eno, ziva eri, ziva eri mubulwe ne ky'ozikolamu. Ffe abazeeyi nga tujja naffe nga mutuwa ku kanyama naye nga mukola. Ekyo ky'ekyokubiri okukola. Ekyokusatu, obuyonjo. Waliwo abagamba mbu nno omukyala y'ayonja awaka. Teri muntu muzibu Derrick nga musajja mujama. Father JB Sserumaga yakulembeddemu ekitambiro kya mmisa kino era bw'abadde ayigiriza asabye abavubuka okukomya okugendera ku bigambo by'abalala ababatiisatiisa okuyingirira obufumbo nga babasigamu ensigo ey'okwekwasa obusongasonga omutali. When a man and woman come together in holy marriage in church, the man is the head of the family, just like Christ is the head of the church. And the woman, just like the church is the body of Christ, the woman is the body of the man. Omugole Derrick Muganga mutabani w'omwami Leonard Mukasa era bano bwe bamaze okugattibwa ne basembeza abagenyi baabwe. Aniwal Katamba, BBS Telefayina ageesigika.